Mbala musiza nyo bana Uganda amanya ndoboze nze mwe mwanje ndi wana eno no kubanyu nyolanti oluvanyuma lw'okubanga nsindikirizibwa ba bloggers ne basekinnoomu nga full figure mama Museveni Kasuku ne banemesa omwana gwe mbadde ndese olio omuto omulenzi gwe mugambo akola ebintu by'abawala mbuno tagwanidde so nga nze nali nfa ku kitone ng'omuntu ayagala ebitone kozi nange nayambibwa omukulu Geoffrey Lutaya so bwe nsanga omuntu alina ekitone ekyenjawulo mba njagala ne mubalaga kubanga yengeri gye tulina okutambulamu tekina kye kijjako kando kukola ki koleza kando ndala naye mwaki nemesa nali nfunye omuyimbi waneeno nali nfunye celebrity superstar Pius sawa zino omwana ali mukyalo waabwe ishongololo yadduse tangambye nako olw'okutiisibwatiisibwa okungi n'okubeera nga ali traumatized naye mu kadde ke kamu neŋŋamba ize ekyo nakyo kibaddewo era abamutegedde bamutegedde abamwagadde bamwagadde tomayo lulibo olwo alidda mu party 2 ne kati sawa zino mbaletedde Daizy mukisa kati saagala muddemu mwekwase mbu ate ne mwanje apromotinga omwana omulenzi alinga omuwala singa kale kabadde kawala oba singa kale kabadde kalenzi kati omuwala wuno nkoze ki mulese Daizy soko bayimbire muko by the way tulina akayimba kaffe soko kabayimbire muko bakawulire ono nkoze nsobi munnange mu bulamu bwange ofuse jembe guno omutima ogutalya mmere oba uliddeddoboozi munnange owulidde eddoboozi eryo kalino munnange olina akayimba twakakoze bakayita muliraanwa gye kali ku mitimbagano ku tivi okwe kali buli wamu saagala ate muddemu mugambe nti ate nwe mwanje simanya promoting abiri eri kakati uno mulese kati yetali biri kale kakati munzikirize mpromoting ono bakukirize mu ngeri ki anti oli bagambye mpromoting abiri nalese tale ne bagamba mpromoting abiri ebintu sibye sobola kwatula kati uno mwana muwala muto miaka mito bwe buli bwenyini obwalo buto bwe naimbako so guys nera muddemu mwekwase ogenda mpromoting a musical oba ne bisigadde promoting a musical yeah so ko ita aba abadde bakulwanyisa Pius by the way sawa zino njagala kasuku sebo kati wuno gwende segment promoting kati mujje mwangamba singa oli abadde mulenzo banga muwala mwandi nyambi ko kati wuno mujje munyambe ko full figure mujje munyambe ko omanyi mwagala nye byononese kakati ebyononese tubivuddemu kale tuli mbyaddala kandabe ate engeri gye mugenda okubanga muwagira ekitone kineeno fulufiga ne kasuku Minister Balam ye yali mulwalirwe omuwala togereko n'omuyimbi Daizy mukisa soko obuze kwafanya akula ku mativi agenjawulo amanya n'eddoboozi Daizy mukisa era nga mbalamusizaako mwenna abatulaba omuntu ajja kwebuuza kitutte ebbanga ki okubanga leero enwe mwanje akulunze mu bantu abanyi n'asawo n'agamba nti nno gwe wagenda okusimbako essira gubadde omwaka gumu kuba nali nasooka nenfulumya akayimba bakayita byennina but after some time Henry Mwanje n'asalawo n'anyamba era nampa kolabo kakayimba ke bayita mulirwana mwe ono omwana ayimba nze nalabye abayimbi ono omwana ayimba era nandyagadde bannayuganda bawulirize ku ddoboozi lye sijja kugamba ku luyimba lwe bawulire eddoboozi lye banoonye oluyimba lwe lwe twakoze naye bawule kye bayita eddoboozi bave ku bana abayimbiyimbi be Uganda baneeno kati zino nkola mpya generation mpya mwanje soka tugeko n'omuyimbi ono omuto gwetulaze ebisale ebisinga omuyimbi omusajja waaba alina omuyimbi omukyala batera okugamba nti nno muli baagalana ng'osinzira wane ku lunaku lwaleero nga mukaaga ogw'ekumi n'ogumu 2024 waliwo enkolagana y'enjala wakati woneno mwanje oba kuyimba buyimba nze ne Henry Mwanje tewali nkolagana
nkola gani tugatta music kuimba tiwali tidalya temba ko chona chona chemsubira ekitugatta kuimba ngengega omwesize kyenkana chikwa basajja banisinja basabiriza nnyo na dalamba yimbi mbu kiganywa ati basabiriza nnyo how Luzungu luka lumye mbu. Chitegede. Nsongeri weti. Nga wawulira nti chiri mbu. Tukaleke kumbu. Kubangi nsongeri mbu. Ketuchina kumtuna magulu. Katika tulabe. Nyingi nsonge ngata ni Henry Mwanje. Music. Ono, eno Mwanje. Mufumbo wa si mufumbo. Kwa gami wabidu maka mulamba. Nizo kubangu. Ule mbuwa mmanye bulungi nyo. Musajja mufumbo. Henry Mwanje nze ngawe mmanye weti. Watu ogira. Togira ku business. I don't know ba msajja mufumbo obatsi nenze nkolagana yange na mostly part of business and music chechama nyetsinga chemumanyiko ashore si kijo wabanna Uganda ngago muwala omuto omuyingi ashore si jemba wabanna Uganda wemumpa support ya mwemba subizo kuimba mbasubizo kufulumia music ya singa kone wano mbasubizo kuimba ne bisinga kone wano buli chemulira njaba imbira Henry nga tubude ko katono Chicho choga yo assurance yo wa enemwanje nga menta gubaze bangi dene ngo olaba. Se bisenge mtu akweta music industry ufuka star. Oweba wati no gamba tunacho ngamba. Usinzia waneno nga bi recorded. Chicho omugama anti tuduki. Henry Mwanje. So visual na kuralero. Wenyimu kasaa kumwera bila kubage madala ge tutandikideko. The more you get the more foundation we fa. Nge ichizimbo msinji guono nisi. Ekalina yone kulachi. Egwa. Kati Henry Mwanje msuviza. Tisigenda kumwela. I trust you my girl. I trust you so much. Henry Mwanje. Endagano ya vigambo. Oba mwene mwasa ini ngano gamba. Nzene deize tulika bani na ado. Kakati ateka tibibu ya company ya fe. Enabia tujabi bategezo luna kuolulala. Una watu wakalo bategeza. Nesa wazineno. Chetuba gamba chiri chimunti, mubale tede, mulabe echitone echenja ulo. Omanyi, buli generationi, ebira naba imbi bayo. Kati kanoke kade, atetu bayo ku new generation. Wachitegira, nchono mwana ena echitone chiri exceptional. Aine dobozi dunji, ate mwana muto, tanaweza na miaka 18. Omugaidi in the music industry, ene mtia wasadja abate gave ya tu, wanda uli musadja. Echo cho kastaba ngali nangi teni gusaja kugenda mute gachi batu kana kashali kato musoka mulekeka concentrating ku music then after kubanga ero munayo muchara bwakula akula ataba yetaga munewe ne kati sawa zino concentrating ku music teni bibatu sicho deze chiri kandi nga tuvude ku katona oku mwana ono twaliko na jaru na recently na kugamba omwana Pius tomuta mumukwate ngo omwana mumubulirire Oralero tugambye omwana yagenze. Anti nganze ngabwe nabagamba nti Pius yali mwana wa ku street. Bana babera te yabera alaba buli kimu kisoboka. So bwe bamutisiza tisize nnyo okumusiba ne kufuka okumusiba campaigning sana afuka campaigning sa. Na pia ntanange yankubidde ali eri ewaabwe nanga anko nange nze ndieno ntiddo okunsiba. Ne mugamba ize soko bereyo kakane. Oja kuda. Oinabi okoze ugaa nchino uwejusa ni ugaa makale singa sakura chimbichi na nono umana. Kale nze katichene jusa kupaya soyo. Ntirulie ribambi yali ali kuground baka emabigae nga bantiba mmanyi ntoba muwala oba muchi. Mle nzaba singa bariba manyi muchi muwala. So nga living obula mbwe ndozo wali good wenyo. Ate namuleta mu matala nesikomoko ne mulokoma nayo singa kale nasigala mukoze sango omuwala nesibagamba anti mulenzi ndoza ndi badai ne mirembe je naye bwe nabagamba anti mwana mulenzi ate emeza ne baji mukyusiza musajja watu kati aguma zambiro asinga omwana ono wadde ogati yazee wawe singa namunagamba anti anko badde nsabonzirire mu komewo mbere wansemi mikono jo somu omukisa Of course nkugambye nzisinze na mugobye. Yati debuti naduka. Era namugambye woyagalira okomawo wano wakao. Kitegera
Atera siye nkomerero. Acha agenda acha basumbua nyo. Acha ino kudaimbe. Oya gende dembeda ya badete. Kupa tuwasemba yu kulaba. Nga uwele duwa sente wajaruna. Achuse nyambala yambale inga avalenzi. Gweke njini muvigambo vyo nomu gamba. Baku wado chuse nyambala. Abada achuse. Of course ya. Achusa. Achusa nesi. Nga umanye bintu tebichuka mangu mangu. Techamuli mubongobwe. Ntina agenda kuba atandika okwambala nga bumwagala. So tekyamu angu ila chechamu lemeseza, chechamu ziza na yo. Naga wae kanso, kemvira abantu baneno kuba. Ndabi kasina wa kuba rede kola nyo yu agala. Mwana no yali ya gamba dayo kuso, ayagala kuda kusomero. Okay. Ate, nga ayagala kuda kusomero na ye. Teyawe wa mkisago na gona kuda kusomero. Nga abana abalala. Atubida kupayasi, kude kuono mwara goresi. I'm saying singa baga kiganyati omuyimbi omwala bire expensive okubezaawo ogenda musashye nyoti ulamu abirenga kuchimwaje eta nga like natajulide just njogera ya bantu naye o kati chicha eta genyogorowoza ane omuntu cha batasobola mukolera yetaga yakanyonyi kubako siko sobola kagula wetaga yakanyonyi ndeize. Yeta agayo kanyonyi. Kati ebirala ebisigadde uno mwana ali kunacho sigama nti ngenda tesoka ngende simaya biki biki gwe nawe mulaba enviri zino ziri nacho zona zola bapake eno. Temwaka kumwaka nasiwa. Eh? Of course katulu jiranga tuchitamu nga kigwino kiti. Ukitege. Mwetu jiranga tuchukula muku obugundi obulala. Ngana mwe muwagira ataka samuwagira obwagizi bwamwe we bujjo mu transforminga. Buli muyimbi wano banji bajja waneno nga baddugala nga baddugavu kati bazungu abalala bajja balinga obuti kati balina zifiga ziri embi so bwagizibwa mmwe bwe busobola omufolo wa kabisi nze Henry Mwanje nze nange nkola ku byensobola recording n'ebisigadde bwagizibwa mmwe Mwanje omukyala we yalabye omuwala ono wamwanjulidde nti ndese omuyimbi mukyala we of course abeera amanyi plani zange zonna zekola teyatidde mu kuba bayimbi muli mpisa ezitesigamu. Anze yange yesigamwa. Mwanje. Nze mpiso yange yesigamwa. Tetusubira mauli ya kufuluma ngo mwana araja nanti ekibatu kyantegebwa. Kuba tubira byennyo. Ago tegaliyo. Okay. Daizy. Oli wa miaka emeka? Mwana agenda weza miaka 18. Mwanje nga kwa mwanje. Dezula choto miaka. Nida sina. Nipa hitha wapawala tibaba buza miaka kumana mumuleke. Anti achari underage. Anti na hila mumuleke. Ya music. Gugwazemu. Bazadebo bako kiliza. Bazadebo bange wanzi kiliza. Na bali mavega wangi. Support you na wajiba. Music abamu kwete ga. Nyambala. Mkuyimbi ango. Kustejo imbi. Daba fani baba sadya. Bazadebo banavi kiliza. Ebe byo kwete gabyabale abatasobola kuyimba music omuyimbi betaga chimudobozi na content like message chijawa dobozi liwo makwenkana chi ebe bisigade binabyo nabya kwefumba singa byali byakwete gab abana betega wana Uganda nete baina ya daka yimba akasala machi ndi paka chibuyi banji nyonga bayimbi omwana tetu ayenga private parts zifuse public parts singa bayimbi adono tagenda kubera bwatyo kubaka tatono kati nganze Henry Mwanje manyi ebisobola mukosa nebitasobola mukosa music wise gatogera ko no muyimbi Daizy ekintu kye bayita okutegeka ekibatu okitegeera bulungi mu lumi Uganda kutegeka ekibatu kitegeera nina engeri gye nkitegeera mu nganze okitegeera nga ki obakabaka masu simanyi naye in my mindset bwe nkirowoozaako nina engeri gye nkitegeera naye nze nkitegeera mukyogera nkitegeera kozi ugayi wa karikodi ng'enyima nga meka karikodi ng'enyima nga 5 naye nakafulumya 2 byennina bakaita byennina Daizy Mukisa na kanaka Henry Mwanje ke bayita muliwanda mukyala wa Henry Mwanje mumanyi on personal basis. Sala wa Henry Mwanje simu manyo on personal basis na yenga chemanyi ya manyi. There is a sense of the underage wasoma over underage bibi najja byogera kola tuze wano kusaba bwagizi kati je munako mumwagira mujja kumanya nyate ebimukwata ko
kitegeera kati just mubeerenga mubeera updated following Daizy Mukisa ku TikTok, Instagram, Facebook mujja kongera okumanya bimukwata ko ngati muze katunganya soko walwe chibaba yimbi nadala abana abawala soko bagamba abasajja abali ba manager ababba abana abawala abaje mu ndaso abayimbi baba tya tchimenti baba abayimbi abuni namuleta katenga bali ngo wesede yize nagamba yamwina ku kimu nzene cyo mbadi sikirabanga ko so sinange nje nsobora cyogera ko manje mbadde njala kubuuza sinsi nti oyina likodi leboyo ate twala bawe mabega nti mwina ekibiina kimuyina abayimbi ab'enjawulo kimuyina mugenda kikwasaganya mutya oba ogenda kikwasaganya mutya kubanga osobola okumanaginga omuyimbi ono ate era ng'olina n'okukolera eri mu management eri endala anti kakati era walawe kibeera kati sa mu bbanga tono nnyo Pius mbadde ngenda muza kweri posta ya first grade production oba okitegeera singa abadde bamukubye nnyo biki mikono sawa yona abadde agenda kudda kweri posta ya first grade production so kati nono kati eno tukitwala nti eno side yange ku record label yange eringa academy tugeze kakati ono omwana agenda kubanga ayimba nga tali ku first grade production oba okitegeera so far kyali ekaeka naye era anytime asobola okudda kweno posta nene first grade production singebe funi ekibuli kyebegenda okumanga ba bookings omwana onagenda nga naye oba yajja sigala sinsi nti ali mu record label ya Mwanje nga tali mu first grade production nja genda naye kuba atera mba nina omugezesa okulaba akikuba atya abantu bamu receiving abatya performing atya kitegeera naye nga tannabagenda ku kipande kino kinene kirimeini Mwanje oyinza kugamba ati abali bakusikirira nga ng'ogambye nti otandise olikodi lebo yonga gw'omuyimbi ate sawa yakakano tulaba nti buli kyogezaako kubanga okikwatako wabaawo abakulinnya emabega kubagamba nti kyolese tekisaana mu music industry olina ebirowoozo ebirala naye n'otakoma kukowaawo n'osira nga okyeyongerayo anti ekirooto kinene nnyo ya kirooto kinene nnyo nti nno olaba ebintu by'ensi eno omuntu kyoyagala kyokola ki kyokola ate oba n'ensonga lwaki okola ki okyagala kati saawa zino Daizy omulaba right now akyali mwana muto but enkya agenda kubeera big artist wanene mu Uganda ng'ate nanga ate of course ate asobola okunteerawo omugongo oba okitegedde ng'ate amaanyize gampedde ate ye asobola okukola ki kunteerawo omugongo so nze ensonga lwaki mbasobola kupowa mu ngeri eyo bwete abawuliza ba radio buddu baweeyo obugambo obusimba naddala nti abantu balina okunyikira music w'omuyimbi gw'oleese eri mu kyalo oba emasaka ate basobola okubanga nti bamwagalira ddala ate naye atusuubize nti tagenda tulisapotinga bannange bamikwano mbasaba buwagizi omwana ono mumpeera obuwagizi nnina ensonga lwaki mu bayimbi abangi ennyo genasazeewo nkole naye kitegeeza ayina ebyenjawulo bingi byesandi agadde musubwe n'olwekyo mumuwa matu mumufollowinge tagenda ba disappointinga okay Mukisa nga tumaliriza naawe bugambo ki bwoyinza okuwa eri abakuwuliriza era nikyo oyinza obbasuubiza nsinsi abayimbi mujja ne musuubiza abawagizi ate ne babeesunga okubanga nti muba wange emmere y'omatu ate ne mubeeraawo ne tukoma bukomi kayimba kamu amanya Daizy Mukisa era nga tumaliriza yongera obbasuubiza nti ngenda kuba kuba music omupya inaina jali mu studio naye sigenda kusobola ba kuba music mpya without your support ya Mwanje tagira ddala era on all my platforms TikTok, Instagram, Facebook kona YouTube subscribe support ya moyo nayo nakwentandikira mu abansula era yamunanzi tulansubiza kusubiza kongela music omulala te omulungi okay atoyanziza andoza